wadde nga bamaze ebbanga nga bawangula empaka z'amawanga oluvannyuma lw'okutendekebwa nga tebalina buyambi. Ku luno ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gw'okubaka yakutandika okwetegekera empaka za World Cup nga ngumu. Banka ya Standard Chartered bawadde obukadde 5 zibayambeko mu kutendekebwa kuno okutandika omwezi ogujja. Twawulira n'okunyolwa ebizibu byonna byonna ttiimu yaffe eno ya Netball yayitamu okutuuka ku buwanguzi bwe yatuukako. Era twafuna okusoomoozebwa ne tugamba nti twetaaga ffe nga Standard Chartered Bank okuwaayo obuyambi okuyambako mu ntegeka zonna zonna ze bagenda okuyitamu nga beetegekera Sydney, Australia omwaka ogujja. Ssente zino ze batuwadde tugenda kutandika okutraininga abaana abo basobole okwetegekera ekikopo eky'ensi yonna. Temukiwangula ku olwo olunaku wabula mba mwatandika dda, mwetaaga omwaka oba myezi 9 okwetegeka. Abazanyi 30 be bayitiddwa mu kutendekebwa kuno okugenda okubeera mu kisaawe ky'Emakerere University ne Nambole. Abazanyi 12 abanaaba basukkulumye ku bannaabwe mu kutendekebwa be bagenda okuteekebwa ku lukalala lw'abagenda e Zambia okwetaba mu mpaka za Africa Cup of Nations mwezi gw'okutaano omwaka ogujja, ate gye banaava bagende Sydney, Australia okwetaba mu mpaka za World Cup mwezi gw'omunaana. Wadde nga bagamba nti omwangu yazitta, bano tebannaba kumanya oba gavumenti n'ebawa ssente ezibatwala mu mpaka zino. Gye buvuddeko nga tusaba ssente nga gavumenti nayo etuwaze etuwadde naye nga tezitumala. N'olwekyo ze twetaaga zijja kusuka mu biliyoni emu. Tetunaba kumanya zinaaba mmeka naye ndoza mu wiiki ng'ejja tujja kuba tuzitegedde naye nga kye tumanyi tizijja kusuka mu biliyoni emu. Uganda era yava ku kirowoozo eky'okuteekateeka ekikopo eky'okweteekerateekera empaka za World Cup wamu n'olugendo lw'omu America gye bali bayitiddwa okuzannya emipiira egy'omukwano lwa bbula lya nsimbi. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.